Let's speak facts. What is sanitizer made of? Alcohol. Okay? And alcohol in a bar. So let's be practical here on this thing. It is the final channel, be in the know. Bebe kuru bawazuena waloka video kat reading and ngamba. Yes man. Katukubireko bugalo. Obugalo obwo ba mukuru bebe kuru. Let's speak facts. What is sanitizer made of? Alcohol. Okay? And alcohol in a bar, someone is putting it in a throat. So let's be practical here on this thing. Mr. Bebekuru. Enoza Bebekuru sijikubia wano kujimarayo orensonga. Ne YouTube deiza kujikiriza kubayo. Waloche baita community guidelines. Teiza kukiriza kubuza abuza abantu kutuka kweyo level. Omukuru Bebekuru agamba. Amabala gagurwe. Bino minista biyata dembo bantu bibiri katimurare bichibyo na agamba amabala gagurwe. Orensonga. Abantu bafunira senyigo mukambwe muchachi okusinga iba mufunira mubala. Mbuluwachi. Mbusebo oba mubala. Obonywa mwenge. Walajibichi. Chitegeza. Bino byetukoze so kunaba mu ngalo sanitizer biki byonna babikola mu mwenge kata ate babikola mwenge ate kati we tugunywa ne guba mubiri akauka kanabera okatia wobonso bolo nabo mwenge mu ngalo ne guta akauka ate wogunywa Bebekuru civil scientist nyo Musajja yakoze okunoonyereza okwenjawulo n'akizuula mukasitonywa kuwalagi n'omunywa obanga anywedde sanitizer kitegeeza kati awo akawuka nako naye kaba kakuli mu mumiro kajja kufiira awo sanitizer akayiseemu bulijjo neebuuza Bannayuganda senyiga omukambwe oba muwona batya ndowooza Dokita Bebekuru asobola okutunyonyola omusawo omukugu mu ssennyiga omukambwe. Mugwenywa bunywi walagi, wonywa walagi w'oba omwenge, ng'awo akawuka akakambwe okawangudde kubeera n'ebimutta bye batugamba n'aba mu ngalo, babikola mu mwenge. Nyongera okubira Bebekuru aka. These are facts. Uzei odoso jiwa. Wanyi Bebekuru chari wange. Bebekuru chari wange mwagala nyo. Na ina ange. Omulimu gwe nalonda mubi. Nalonda omulimu ogwo kuba munnamawulire. Ate munnamawulire bakugamba. You should not have any side. Eguli lewe lija nebakubuza. Zanero chino chesigenda maso. Liweyo. Nze sekanja ko Moses. Bebekuru ye sali Moses. Ino zamuna bebe tugata. Binji. Na ye ate nebitu awula binji. Temugamba ati nange ndowozanga Bebekuru. Abali ku final channel mutegedenze. Si ndowozanga Bebekuru. Eri ndowoza ya mukuru wange. Muzukuru wa Mugema Bebekuru olowoza. Okoze ndowoza. Ndowoza eyo. Bebekuru siye kaya ajirina. Muzijukiranga senyiga omukambwe yakatandika. Irani eyo twakola kama ulire. Nga abantu abasoba mu lukumi bafa kye kyabatta senyiga omukambwe yali abatabukidde ne bakizuula mbu sanitizer eta senyiga omukambwe bwe yawuliranga awuliramu ka senyiga ng'awuuta sanitizer asobole okutaasa obulamu kumbe abutwala kati nno nja kuwa bwimagezi omwenge simanyi oba guwonya senyiga omukambwe oba gutta akawuka Neche nsingo okumanya. Teri yo agenze buwa senyiga mukambwe mudwali. Na tubulira munno eyo je babadde bamuwa kuwala jiole gulo. Babamayo batugamba. Tulia bulungi, tulia vitamini C, tulia miembe, tulia nkoko, tulia maji. Sina kulira ya agamba ndi mudwali le mulago ewa sinzo okuwona aba senyiga mukambwe. Indi babadde nao ko esawa je wagamba kati sawa ya kuta senyiga mukambwe.
mukwate ka zedi owaka yuji koko mumuteko kitegeza abasiramu bose jigo mukambo wakuba malo. Ah, pasi bebekulu si musiramu. He's a Muslim Christian. Muslim Christian ye muntu omukatuli chate ya musiramu. I might also be a Muslim Christian. Na ye ekirungi sinywa mwenge kitegeza sirowooza nga bebekulu. Simanyi gocho kirowooza ako endowooza y'omukulu ono. Ebuzaabuza. Kale katwe yongereyo. Ashibaga kato yayiyewo omubiri. Yazimbidde bakaddebe ennyumba gali kwoleka kwokomya amaaso n'ogamba aya ba. Mbu eyo ye struggle ye. Abantu bali bubi. Ebyaddala. Kubanga mwana mulenzi wabanga struggle ajiye mwama kago. Kyokikulaga lwaki kyali kyangu nnyo okubeera ng'oyimba akayimba kalima injo ke yayimba. Leka kuwa sente myaka ng'olina ow'okulyamu olukwe. Wekubanga okulya olukwe kwafunidde ashibaga kato ennyumba super. Komenti nzisomye ez'enjawulo ne bagamba yiyi nga wali munaku nnyo tewandibadde gwe. Naye ashibaga kato omanyi mu buli kibi mubeeramu ekirungi. Katusooke twebaza ashibaga kato ozimbira bakadde be ennyumba. Ekyo tukimwebazizza. Ekizibu nti sente nga ziringa ez'Abannayuganda nga za musolo gavumenti. Naye kale ebyo byonna bisobola baawo komenti tuzirabye bikibiki. Naye waabaki ekyo kyeyalina okukola okufuna amakaago then temumunenya. Ekyo kye babagamba kyennyini nti obwavu buyitirivu mu bantu kati amaka ngaago. Naye ekizibu mpulira bano babawa buwumbi. Mu buwumbi bw'ozimbako ennyumba weetyo enebwe zonna tezaali za kuzimba nju. Mbe ndowoozaayo ashibaga kato ye at least 2020 ffe gye tukaabidde ssenyiga omukambwe gye tukaabidde bikibiki ayambadde engule ye ne bakadde bamuga mwana wattu webale kwambala ngule. Ekyo nno kiba kirungi senga buli muntu awagira NRM bamusasula yakasente weekatyo ffenna ne tuba bulungi abawagizi ba NRM ne tuba bulungi nga buliwo okeera ogamba ennyumba kalina yaani ya NRM ate eri yaani ya NRM naye waliwo bendabye nga bali mu katishati bali mu bigere neŋŋamba ate kati bano bo bawagira kibiina ki ebibiina muyigo nabirira abantu bammwe bannaye. Webawanga ekibiina kirina agaana n'aga n'ebyana simanyi kikolifayingi so ono ye ogenda owulira oli bamuwadde emmotoka ya bukadde 7. Ate obaokyali awo omwe yagabye emmotoka ey'7 si bona agamba neegoosa nayo ka road master. Kati nze njagala kumanya wawengwira mu kategore y'okuba mu mmotoka ey'7 saagala kuwagira nga ŋŋenda kwambala kadishat nina ebigoye byange byennyambala mpola ennyumba nina mwensula mpola emmotoka ey'7 eyo sigirina. Naye nkimanyi abali ku final kyano bajja kuginsondera ey'7 bansondera emmotoka nga ya 7 ne bapasita sibu nabo bavimba dawuna kubulira mukama akwagala gwe n'obeeranga atakimanyi nti mukama akwagala n'omusasula olw'okugamba nti mukama akwagala. Nze kyovaolaba ebyeddiini waliwo yangambye nero ebyeddiini biveeko ebyeddiini nabiviirako ddala nze sisaba mu kyaki nsaba Katonda. Nze kennyini neeyogerere wa Katonda direct tewaali kwempitamu kwogera na Katonda eyantonda era mbeezaawo nedda. Wenfuna ekizibu nga nfukamira nga njogera ne kitange Katonda. Direct. I have a direct line to God. Okitegeera seetaagamu midomaani nedda. Ekyo kyona kigaana era abamanyi ekyo bakimanyi. Nasemba okugenda mu kyaki nali mwesi wanu
Nimba wuli romaka mjate girandi katonda njagala. Nalimu esi wanu. Renasembo kusaba. Si gamba antigbeto saba. Aha. Nse kugamba nse katondo wange watu wankolira. Sigenda mu church. Na ye njogera na ye bulirunaku. Bulirunaku njogera na ye. Sita agao midomani yao. Kati. Bwechito bwechiri. Ashibaka kato mnyoizo yoze. Okukola amakago okugwa. Mubintu nazimba makamu guno mwaka kwa senyingo mukamu. Zee. Yee. Mbeira nze sikusalira monsango. Sinagwe mkusalira. Ingule yo walino kujamba lotyo. Chariwa. Kale. Njamba jukiza peni ya yewo mubiri. Mu Happy Faces Give a Smile Project. Anganyo babu ulira sente za mpande. Nyinga anjiri dewo mubiri. Nga roda we anjiri dewo mubiri. Roda ye anjiri dewo mubiri. Kwa chizike chiramba. Mike e Canada. Na ya ngamye neno ngena kuyira wo mubiri. Ngena kuyira wo mubiri. Ira Mike ninzo mubiri. Bana ye mwena bali kufaino channel. Project mwena kuwa mujiraba. Okuta andika yetu ti December. Video mwena kuwa mujiraba angazivu. Oka mubango kwa kufaino channel. Nga tu yamba abantu abetago kuyamba. Ne basic needs. It is just the beginning. So chipia, to chidaba ateno chizala waneda chipia, chitandika butandisi, cho inzo kola is to encourage me. Encourage me how? Ngolaba story za watu, no commentinga, obano ngamba nero oyo lina contact ye, njagala kumuyamba wenti. Awo bo nyambi. Kati hao, manja kole bisinga koko, webi loto ni nabinene, na yobu sobozi buobambi. Mochi manji tulimu struggle, obu sobozi wabu struggle, tuweji ya mpola mpola. Na ye, neba za mwena wa anjiri dewo mubili katina kafuna yoba satu. Paluwa ni ya ngambi. Hakino kunjira wa mubili mudese mba. Elinyandi ya labideba nai. Elinya. Ndiya labidena aliteka kufidi yedako. Na ye kujuki za antukwe na inaka video. Ngo ya galo kansi nikirano kufaino chano. Echintu changu nyo. Olabe nambe yeriku flyer ya Happy Faces. Give a Smile Project. Ya waridi 0705880752. Enambe yokuobo sindika aka video ko nga tekali mu bidongo dongo binji bichi nga kali kiria kuobo sindikira nemberanga solo kate kayo dobozi dyongo yogera na bubaka na gamba bantu subscribing of Fight No Channel na kutumira ku bantu bo chiba chigwa. It is a final channel binde no I'm out.